Okay, tuli ku uganda life style ibrahim kimera ibrahim oli otya anomukyala dafin uh, mirembe mulimutya jemusinzireokbna mutugoberera nze waso emmanuel nkola uh, nediga sari anko wiki a the same time tuisponred be by uh, beva organic usb center tukujanjaba obuana buli clear ls uh, pressure obulwadde buna obukuluma time nyoko nyo okwogera bulwadde but

okaalk kuwnaae okutebereza ekigambo nkimu yakunfamize buli kimu era nga kumnaa fis omukolo naye teyakomyawo yavuddeyo napostinga about her life olwensonga nti abantu abenjawulo babadde bamuvumirira en mk period rmagatasobla kwerabiramubulamubwe bucanga afuna kubanga ensi nensi emwogeredde sionyokubanga yasalao nagenda n da nyesoniwarema naye avude nbaobyapsn abo hlifetime nagamba nti teyejusa kwagala dar sebua hama olwensonga nti yenga reema yanoonya sanyu okitegera yanonya sayu mbulamuwe kyaga teyejusa kwagala d haegmbai everything in life is alesson oba has a lesson mubulamu bwe yasalawo okunoonya esanyu mubulamubwe kubakyekimukubyakolerera thats wy shidecide tocse adr seboya ove ed kanze kino kitegeezaveybef atement naye itsaston omny haeve nizunumunasona naye omukulu kyalo ono kiba kitegeeza emyaka gyamazinkenzi etaano tafunyiemu sanyu onfuna

agende ne dokita sebuya bcause ayagala sanyu mubusi buno okulera sayu ate olina okubera omusanyufutuberawo lum myaka atano anofaoktegerodaukuberas akadekoina oinaoanyuaa ategeeza mukintukiokitegeza ti bierabyabera kezo alak eauiyafunalingi iaagend unbokege bwebaslaaolaba nti esanyu olifunyemuekyo is veokma tewali aganye fo tha tewali aganye so amanyaze was emmanuel mwebalenyo okuba ngamutugobera emikono gaffe jemusinzira mwebalny okubangamutusaka akadde eep tangaoli mufani mupya san wegate ku famili nekula mujiraba encanegulu namba zagonh nh and twongere obasiimae olwokuba nti muwayi akadde kamwe fenga tiamu ankowiki owali ohajatiwafe oli ku byanaku abeerako olugendo lwomukwano aop aabig fami fodlifestyle mwebalenyo okubangamutugoberera